So tuwe performance ya abayimbi abawereke doko spicy na inga ambareke nchimu. Nti. Uncle Lutale mumulabe doka. Oyo muvena kona awe. Uncle Lutale mumulabe doka. King of the mic, I now obaka waneno on 28th. Banange, bafanzi bemujje tugenda kubayo tumuwagire DJ Cuts. MC Cuts. You know why? I kept telling you the future is female. I am so happy for Spice, just like I was so happy for Winnie, just like I've always been happy for Juliana and Irene. I've always been a feminist. Spice Gadget Swag won. The Gadget Swag won. Keyo bakutongero bakulisa abayimbi bebale banange nakuzimu mulago kulikayo anko kulikayo mnange navudeyo abayimbi nakuzina bayino bumwe balaga nechigenda basuula mwewalane tewali byekola natwabivako banaye tebinyuma eraze guno mwaka buli omu go walana musonje mwe close up buli Kalbagendo kugatiriza ebyo. Buli amu musaji wabula. Ngisazi za amu mundeke. Bagendo kugatiriza ebyo. Finally. Yagambye. Amulimba. None ba YouTube. Wabagala chichi. Owe nali ntudde bwe ngambo ofaki mukulu. Kwachite mwagala ku mirembe baana mmwe. Njo jabagwerako ddala. Ate mu kubagwako ne bagala bajimale ne kubala.